leero mu Jakakawuwo. Gavumenti efulumizza ebiragiro ebijja ku kuzimba, olukiiko lw'ekyalo lulina kusooka kukukakasa. Ku kakiiko ako kembabuliddeko aka LC ak'okuzimba babeere nga basobola kuddamu batunulire ebisanyizo byabwe, dokumenti zaabwe, ate babawe clearance. Leero mu Jakakawuwo. Famire y'abantu 10 egobeddwa mu nju ne basenga mu nnimiro, basabye abazira kisa okubadduukirira. N'ebyokwebika wennyini tetuyinaawo katimba era nga nammwe bwe mulaba tuli mu miti. Ebyokwebika buziina buno bwenadduka nabwo busuulu. Land Road mu kufuluma mu nju saakitwala mu mutima mubi kubanga ebbanja lyali litukuzenga ddene. Leero mu Jakakawuwo. Omutuuze w'e Mukono yakubwa amasasi mu kafyu ya Lajana ayagala aweebwa obwenkanya. Yakuba essasi mu bbanga eryasooka then nze olwedde enkyusa entambula nakuna eryokubiri muki nekisambi emabega. Yandibadde akwatibwa bulungi, yandibadde nga atwalibwa ku poliisi. Ago n'amalala ge tuleese mu Jakakawuwo. Tebirina nalitu kubanga wano ebijjanjalo bimanyi nti oba Nambaale oba Kanyeebwa oba Masaafu